Ele bisere bisinga mbagamba. Leta ko sente zo yina zilete tugide tutandike. Ekisoka muba ne quotation nyingi. Nze ne gamba milioni 2 nenga waliwe ya gambye milioni emu. Bane tula nyolo woze nyo ono wa milioni emu no wa milioni 2. Chanja ulochi. Tegeza nze we nkusabide milioni 2 matirio ngenda mukyusa ngena mongera ko. Era kwa matirio munene. Omulabi wa fomulungi webale kwe 10 ku Santos Media. Era nebaze milimu yona jyotusaako yona yona jyosinzidde okubanga otulaba. Leero nkuleetedde advice ezikwatagana ku kuzimba okubamba kugu baffe. Gwena yatandikako okuzimba n'ebigaana, atandika okuzimba oba nawa planninga okukya okutandika okuzimba. Bino byewandiba dolaba nga tonnaba obanga otandise okuzimba. So mbadde nkusaba olabe pulogulaamu eno okuva weetandikira mpaka gyeggweera nkiwa ojabba oganyulwamu bingi. Teweerabira era subscribe, likinga era sharingireko ne munnaffe abatannalaba pulogulaamu zino. Okoye nziji na madinise bigonda nga plywood kati nkwanjulira The Metal Man abasangibwa erweza kuluzi opposite ne sereyi baze okunaza kennaku gabakolera enziji amadinisa getsi ne staircases wamu nebitanda gabiva mu byuma ebigumu ddala atenga bitukaganye n'omutindo tokiriza kubibwa atenga basomesa n'abaana bakubireko ku noti musanvu noti satu abiri mu mukaga nkaga musatu atano musatu neku noti musanvu musanvu biri nkaga mu munana atano mu mukaga chinana mu mwenda The Metal Man Reza Kajansi abajja okukuwonya abafere kati ndabye gonago n'enjuyo nayo na tutambulira ku sliding tutambulira ku mutindo guno gogambo mpya lwaki tudibya galieri ago kugula madensa gafageda kitufa madisa agugali ko nina obuzibu bwago oyinza okuba obumanyi anze manye bumu kunkona nko ndyanko nanganga ntyali muto che madenzi jako ne kati waneno lino linakonerawa ne space na kuzina abantu bayina space aguze poloti yentono oyagala ogulegende wanne yibe dilisa ligende wanne yiba chovola kati buli chimuntu chikolerawo litambulie mu gap je bali lekirayo ne kati wolikola nga ligula kati lino kuba mwaka fana nyi edeno bulungi lili futi munana shata ya inche ezinya ejagenda pake eri mu kitoke kati twagala Ne beauty, ebintu byeddo obirabe ennyumba zaalinga nnyimpi, odirisa bwabanga butono, ne kati tunoonya beauty, obugumu. Pevo gikuuta otya, kuba njagala omuntu ategeere eno pevo esobola otukula. Esobola otukula nebanga ziri, kisoboka, teweekyawa, mbu pevo eba efudde. Mutamye waka. Tekutamya mbeera, ndi tokyayagala na gitunulako biki. Dokita pevo nga waali. Buli kimu kiggwa teweekyawa gwe munoonyeeko obunoonya so mu kwoza zino pavers oba zirinovating maintaining nazo zipima square meter nga mukusiba oba waneno waba kuteesa waneno kiba mu kuteesa gwe kasitoba era bw'oba tokola kino kyenkola buno obudde oyinza osanga ettaka mu lujjalo n'ogamba omuyeeyi yansibira biki era n'otandika oyomba abansibira peva biki nazigula bbeeyi eyandibadde omutuufu n'enkola entuufu bannange mu nju zonna yonna ne bwe baba bakolera buuza yingini yawo buuza omuzimbi wo enju yange ogiwa ku mazzi oyira ku nju ku mazzi amazzi ago engini yabagayi wa kubino kuwansi ku fulo kuno kwennyini ku kisenge ekizimbiddwa abaana olunyuka bagambe bafune olupiira bakuyirire ku bisenge seminti asobole okusetinga ne bulooka bikalire kumu amazzi ne bwoba ofunye tetwogera ku mazzi gano nti bateekemu sabbuuni kuba tewali kikwetaagisa kuteeka mu mazzi ago funa amazzi ku ttaapu funa amazzi emugga funa amazzi mu kidiba yiira ataka kana kawanvu kano obasimanya busa okalengera bulungi nyawo kawanvu kano kalita 10 okay kana omuntu ayinza okwebuza lwaki kano ko kawanvu ate bakasera okusinga kundala kabaka special orders kakati kayamba nnyo katuya manya kubana abantu abakola ki abazimba nga mana space ntono kubanga iyo omuntu otejja kugendawo Karuka space ntono atika gena mama mazi manji. Ntono atuye gara tanka kutuzavinga mazi.
bajikolera bajikolera eriye iyo kakati wabukanya kati twakano nakwa 10 kan neko katulawo neko katula katula wansika nyaka mubugenda wagulu okushinga wakati ngogo bogera teka kusengana choko kirira neka lukawanvu kawanvu kaguru bulunji wakalaido wakakompera ngogo bwanvu kikanira dane kali ya pressure bwanvu jino jira chojikezo subo kati kawo nokugenda keko kozo bulunji nyo ne washino teka yo tap ninga nyumba yandi bade nunji nyo muntu na jiroza kama dirisa kama zo komerera kubaba bomalo komerera bogalo sobolo yingira nuba tonna kuba plaster osolo yingira kubaba mazo kola chi okwegalira yo munda mbansa alirwa nnyo omwana naagenda kucheyo nakomawo nabutabutana kyali badde kirungi nnyo ngafe bannayuganda okutwalira mu bannayuganda kati nze wenna tuuka ni musajja muzadde era nange n'abaana abamu bawera kumpi bagenda kubeera basatu bali ku byeyeeyo naye ye buli lunaku kyembeera mbalumiriza bannange baako nekyokola bannange baako neewuwo omuntu ng'ali wuwe omuntu ng'alina akantu ke bannange abanawo kazito kanene nnyo abaawulira ng'awera naye n'omuntu n'ogendako ebweru n'ovaayo nga opangapanza oti n'otandika okunoonya obuzigo bwa banno bannange kiruma tutunda mu square ya meters kubanga ye agenda ku kizimbe kye n'apima square ya meters eziriko najja okugula naffe bwe tuba tumuguza square ya meters naye nga olw'okuba nti okukuuma customer care musigale wakati w'ogwenga gwe omukozi ne boss kyetaaga tayire ne ya polish bw'oba ng'ogitaddeko ogenda gisiba musazemu mugisibe ogisiigeko kaniiru wansi olw'okuguma obulungi osanga ekintu ekirimu ekituli manya ne akasente munaye kalae kakaali kanafu bw'aba teyamukuba njawulo waliwo abantu waliwo n'ebintu bino ekyokubiri waliwo omuntu nga si mukugu ng'ewaawo bamuwadde kali akasente ke twayogeddeko akalungi kuba waliwo kasitoma oluusi ajja okujja wano eno twogerezeganye wano alabe kotation oluusi nga tasobodde genda wa metoman naye bamuwe kotation eyeetaano n'eyeesatu agambe kangende n'eyeetaano engeri metoman ono gye yakyogerako nti eyeetaano eno yebeeramu omulamwa naye n'agwa muntu atali mukugu kyovola nti ajja tuuka asanga ebintu bwe bityo nti tubisanga wala ino sanga ng'omuntu yaguze ekyuma ate nze sirimba kasitoma nga yaguze matiriyo omulungi era nze bakasitoma mugamba ne mugamba omusajja yagulidde ekyuma ekirungi naye taakyeno yagaanyi ng'ekintu kyamulemye obukugu bwagaanyi biba bibiri obukugu nabyo nga kyagaanyi ng'obukugu tewawadde naye ng'ekyuma kyeyakuwadde ki kirungi kati kyetaaga noonoonya abantu ba mirundi ebiri omuntu ng'alina obukugu nkale nga mumanyi n'obwesimbu ku byuma ku nsobi nga za mirundi ebiri esooka ku katale amayinja amabi tegabaako nnyo wabula ate waliwo amayinja nga malungi nnyo naye ate nga ku mazzi terigenda kuggwerera nti oba likutuke ku kizimbe wabula nga lisobola okukola kala okukyukamu ku kala ne lifeedinga okukyukamu ku kala gye wali olabye mu kusooka so ejjinja kiko ekyo tetwandizisibye wagenda mazzi okugezanga ku musingi so ng'ate woba olitadde tugeze mu nnyumba mundu oba ku lubalaza watatonnyebwa mazzi nga lyandibadde ddungi ensobi eddala ekolebwa ku jjinja pevers lwaki tuzisangamu ebinnyanya mu maka g'abantu nga zajjamu ebibbo olumu compound gwe oyinza ogirevolinga naye ng'oluusi we wakoma tewamanya nti oba wansi waliyo ekiswa oba nga gwe wayitako buyisi bakuweza malamu n'ozirya kuba malamu yakwata obulungi nga newoba kasitonyiga malamu malamu yatereera obulungi yatereeza buli kimu ku lujja naye gwe ate era bw'otunula bw'oti ewaali etaaza okusima tewasima simawo oyongerewo malamu oli oba okitegeera osimawo n'oyiwawo malamu kuba malamu omuyiwawo kiba kiwedde newaba wanakka tewakka kati ekirala oli aba teyakwata ki aba yeesibira gadibenga lye aba yasiba busibiita takubye miguwa ndowoozaolaba zino peva wezitunuyire olaba layini ng'eri straight kitegeeza ziri ku muguwa eno peva wosanga omuntu nga peva bweti tosuubira amazzi okutuula bwe nkukubira essimu neugamba mukama wange omulimu gwo ngenda gukutandikako enkya okuva enkya wenkugambye oli wa ddembe
oli waddembo okujja n'oba tonkubidde oli waddembo okujja okulaba ku mulimu gwo atasoma asobola okutegeera square meter zino zobala kati okusookera ddala abandaba abali ku Santos Media abatugoberera ku platform yaffe ekitufu kiri nti ebintu bino nabyo byetaaga muko okusoma ne wosoma kakatono tonongo ina muko ku kibalo kuba olaba nti tubala point kati point oli ayinza obutagikola ki kati ogenda okwesanga ng'abamu awo babbira abagagga mu point alaba nga point era abamu batugamba ina byo ebintu bino bibalootya nga sibitegeera temuli mu point ejja kubeera mu kyova olaba nti point eyo ebiseera ebisinga kye kitundu kya PC kati ojja kugenda ku dduuka bagambe nti ffe tetutunda square meter tutunda boxi kati neweesanga nagamba nti kati munaabamu PC nze PC eyo tunaagikola tutya nze sijja kugamba nti otwale ekitundu tojja kwagala kitundu ate nze mba nkyagala kati omugagga eri nannyini dduuka atunda tajja kukkiriza nti PC tugisalemu anaagiguzaani nga nsalemu era ajja kugamba nkuguza PC namba ze boxes songa ne point eyo nkulu ng'omuntu yenna akkolera mugamba azookere mu columns muli eri emitayimbwa giri agituukeko ayo kire emitayimbwa egyo bwe bugumu kubanga bawukoniyo ogira ne woba omaze ojja okyayo ogenda olaba obugumu obukoze eki obunywezeza kati tujja genda tugatteko seminti jjukira balukoniyo bw'obala ekintu kyeyingiramu kino ekiyingira oba wallpaper eyingira munda mu kisenge zibanga inchi ezisatu kati bw'ogireka bw'otyo omuntu buli wajja n'agikwatako bw'ati eno vibration ogiraba bw'oba tewakyokya vibration ejja kuggwera eri ojja genda olaba nga kikolaki nga kibuukayo nga wayiseewo ebbanga so akalowoozaako okubiri mbadde nsaba nnyo design zino nga tuzoogeddeko gundi zino esatu design zesatu ezo eyamadirisa ya balcony n'eya stairs bibiri nga bisobola okuba nga byawukana twandikisutu tenti ejjinja kituufu lisibika sizzibu nnyo n'ate waliwo oyo abatalina bukugu mu kulisiba ejjinja newe liba ddungi litya omusibi ayinza okulitta twandiwadde amagezi omuntu agenda oddisiba okunoonyaayo omuntu gwe yeekakasa either okuva waaliguze oba ye waasobola omufuna naye ng'amaze okumukakasa nti alimanyi era n'amuwaayo waagenda okumusiba n'amukolera at least sample ya square meter emu bw'aba ng'amaze okugisiba olwo nno n'alyoka amuwa omulimu omunene okukakasa nti kubanga ejjinja ne woba oliguze bubanana lisobola okufa olw'omuntu alisibye njigiriza bulungi abaana ku bbanga ettono ennyo omwana wo n'avaawo ng'alina ky'asobola okwetandikira oba ng'alina ky'asobola okukola siriiko nti oba muwala oba mulenzi kasitabira nga ayagala kubanga emirimu girimu egy'enjawulo tulinawo ebintu bingi eby'enjawulo nnyo ebisobola okukolebwa omwana yenna omwana ebiseera ebisinga njagala nnyo oyo amaze P7 n'okudda waggulu P7 n'okuddaopima tepmeza kasitabira nga akuze temundeetera abaana abatannakula ne bansiba olunaku olwaleero bwetutyo wetulabise era ebyo bye tubaleetedde gwe yenna yenna alina ekibuuzo ky'osobola okiteeka mu comment section era omukugu yenna yenna gw'oba olabyeko osobola otutera mu comment section ne tuba nga tukuddiza ekibuuzo kye ate teweerabira kontakiti zaabwe zibaamu naffe kennyini osobola otukontakitingako ku Santos Media so kwebaza okuba nga obadde weekuumidde ku pulogulaamu eno mpaka gye gweredde okoye enzigi n'amadinisa ebigonda nga plywood kati nkwanjulira the metalman abasangibwa erweza ku luzzi opposite ne sereyi bazze okunaazaako ennaku nga bakolera enzigi amadinisa getsi ne steya cases wamu n'ebitanda nga biva mu byuma ebigumu ddala ate nga bituukaganye n'omutindo tokkiriza kubbibwa ate nga basomesa n'abaana bakubireko ku noti 7 0 3 6 5 3 ne ku noti 7 7 2 6 8 9 89 The Metalman Reza Kajansi abajja okukuwonya abafere.